Kuntandikwa ya sabiti eno, twakulaga abakozi b'ekitongole kya Kcca, ekikolo gw'okulongoosa ekibuga Kampala, ab'eggombolola ya Masekkati, ga Central Division, nga beeyiye ku ssetteeserezo w'eggwanga, okulaga obutali bumativu bwabwe, olw'ekitongole ekibakozesa okulwawo okubasasula emisaala gyabwe, nga kati bali mu myezi mukaaga. Olaba bangobye mu njo ndi wano nkaaba, n'ekisweta kinuzula ku mabalaza n'obwana bwange. Olwaleero n'ab'eggombolola y'e Nakawa babukeereza nkokola ku nsonga y'emu eyali basannyaleza ebyentambula okwetooloola ssetteeserezo. Bano babadde bawandisa ebipande nga bwe baleekaanira waggulu anti ng'omuzimu gw'omwana w'omuyisiraamu bumaali guli nnye. Polisi bwete yungudde basajja bayo bazze embeera mu nteeko naye nga basiwansano ku mazzi anti nga ne batambala bamalirivu nga katogo akatokota waggulu nga wansi kasiriira. Jamuke bado inafuna dobozi ya kala ya bonu. Toko inafuna dobozi ya wano. Abamoro omusana omungi atenga bazze tebakombye na kukewa mala omutema mpula gubasimbye bwe batyo ne bafuna kanzuzu n'ekiddiridde kuzirikana kubawujja. Wano mbako omukyalo wa Kampala Shamim Malende alabiddwako nga yeetabye mu kujja abagudde era n'alajjanye nti abantu be basasule. Embeera eriwo tetwagala kulyazaamanya bantu baffe batuyonjeza kibuga. Abakyala n'abaami bakosebwa n'emyaka 10, 15 myaka 2 baganya basasula ssente zaabwe ate babatiisatiisa nti babagoba. Ffe ng'abakulembeze tetusobola kukikkiriza era tugenda kukozesa buli kkubo lino lye tuliko erya Palament n'agali mu mateeka gonna kuba Kcca teri waggulu w'amateeka. Dorothy Kcca tali waggulu w'amateeka. Buli omu alina okugondera amateeka abantu baffe basasule. Omubaka wa Makindye Alan Ssewanyana naye akkaatiriza nti abakozi balina okusasula ng'entuuyo zaabwe tezinnakala. Era ssente tuziteeka mu bajeti y'eggwanga. So balina okubasasula ssente zammwe kubanga ssente tuziteeka mu bajeti y'eggwanga. So omuntu yenna yena agaana okusasula omukozi wa Kcca ssente aba aleese obuzibu kubanga abakozi abo bantu baffe, baganda baffe, bamaama baffe. So tugenda kubitereeza kubanga twetaaga ekibuga kirongooke. Ndowooza olengera abantu balwala abafa tubenakirwanisa jasi wabaddewo obuzibuzibu. Embeera eno ebadde tesobola kuganya lutuula lwa Palament kugenda mu maaso era kino kitanudde Sipiika wa Palament okuvaayo akakkanya embeera ebadde esusa obwomulamuzi nga ne Loodi Mmeeya Erias Lukwago talutumiddemu. Abakozi ba Kcca ebano babanja emyezi egisoba mu etaano era y'ensonga lwaki basazeewo okulaga obutali bumativu bwabwe. Wabula bano bafunye akamwenyo oluvannyuma lwa Sipiika okwogerako gye bali nti bagenda sasura olunaku olw'okubiri. Wabula abamu ku bo bakakasizza nti singa olw'okubiri tebasasura bagenda kudda era bagenda sula wano baddemu beekalakaase. Rose Nacheyune, BTM TV Community Report. Kale mwebale nnyo mwebalire ddala bannange ng'omuloodi bwagambye tugende tulinde olw'okubiri kati ne bwe tugende waka. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.